Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mwebale kubera nga mukeredde ku Bukere TV 1 encha olunaku no olwalero lunaku lwa kutano mikwano gyaffe mwenda mwenna gye musinziro okubeera nga mutulaba tubajjukiza anti gwe omusiraamu weeteeketeeke olunaku no olwalero ogende maaso n'okubeera nti oli mu Juma oba ogenda maaso n'okubeera nga osala ejuma kubanga omubaka sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti Allah yagamba nti wakati w'ejuma okutuuka ku juma endala awo Allah asonyirawo ebyonoono genda maaso n'okubeera nga weenenya ate Allah asobola okubeera nti no akusasira yenze mpaji Farid akulwa munange Mahad Wajid ate kuoteka nabo Kenya Afrexi ate kuoteka Kaliango betukoze nabo encha olunaku no olwalero programu ene okubeera nga ekutuukako olwalero atugenda kubeera nga tulaba kubulamu bw'omubaka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama atugenda kubeera nga tulaba obusiraamu bwogera kuki ng'omwaka muyingira omwaka atujja kubeera nga twogera ku nsonga ezo oba oliawo n'ensonga endala ya Dallas gye tugenda okubeera nga twogerako nekansooka enkuweshe akweyanjulire abeere nga akubuuzaako atugende ku nsonga gye tugenda okuba nga twogerako olwaleero kyesalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu waalaikum salaamu warahmatullahi wabarakatu mbadde nsaba obuuze kwatulaba enkyalo olwaleero alhamdulilahi rabbil alamin thumma nusalli wa nusallim ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam abatuuliriza era abatulaba mumakya ga leero. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sibu wa yanju dila kulaba. Amanya Imam Siraje, Soed, Bitomi, Amir. Bwaisa Masjidi Jamia, Kawempe Division, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Nauri bwaisa wana kumpi. Bwaisa wa kumpi, kumasgidi yao ni ya shero, uwe mkule mbira, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Bwaisa tusinga kumanya... Bwayi sasomero ya feria Bilal uri kumpimpia one Bilal kumpimpi ne Bilal era ne wende walwe somero liitwa madrasa to Abdul Karim center somero ya kili abana ya primary twaitandika manyaga Sheikh Abdul Karim center oluvanywa lwa Allah subhanahu wa ta'ala okumugira kya mugira mukwase Qur'ani Qur'ani tujisoma tunaba kubera ngateka utahfiz okay insha Allah mugata bibiri tugata bibiri musambisa maguru abiri maguru abiri. Okay. Atuyanze gendoza sheo muulide bulungi nyo. Yagenda maso nokubera nti atusomesa olunaku no olwalero. Olunaku no olwalero she. Mbaka sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Nga tanafuna kintu kyonna kyonna bwe yali agenze mu Gahil Hira. Malaika Jibril mukwano gwe yajja ne munyiga. Nge munyige mugamba kusoma. Kusoma. Na gamba nti nsomechi nza atagenda nko kulubao atamanyi na kusoma. Na mugamba ne muyigiza bya soma. Ntio kusoma mbusilamu kintu kikulu nnyo. Ombaka ya male miaka 13 nga ali ku shahada yoka abantu abagamba kwaula Allah. Ne tuogereko ku nsonga yo kusoma. Abasilamu bali yao bebi okusoma babitwala nti nabya kuzanya. Tuogereko ku nsonga yo kusoma ye Darus. Egenda okubera ku ngifadi kuna. Alhamdulillah rabbil alamin. Thumma nusalli wa nusallimu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Awala Allah subhanahu wa ta'ala yatuma mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ngasiye mbaka asuse. Abaka bali olwerero mbaka Muhammad banji. Gera Allah bajja chogerako wama Muhammadun illa rasulun. Qad khalat min qablihi rusul. Afa immata aw qutila. In qalabtum ala aqabikum wa man yanqalibu ala aqibaihi falan yadhurra Allah shay'a wa sajiza Allah shakirin. Allah yalaga nti mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam asiye mbaka asosi abaka bali olwerere nga tinaba kubera nga atumwa nolwe nsongeyo Allah subhanahu wa ta'ala wa mutuma kyasoko kumutuma nacho ali elimu mbaka sallallahu alaihi wasallam buyali mumpuku fi ghairi al-hila Jibril ya mujira ne kyasoko kumusibwako ba'da al-ismillah ya muzzaako kumugamba kusoma ngamba Allah subhanahu wa ta'ala ikra soma Jibril amugamba soma mukuta munyize ngamba ikra soma faqala ma'na bikari bakana gamba sallallahu alayhi wa sallam simanyi musomechi mutofu Allah subhanahu wa ta'ala ummeni yajagala ombaka guyagitumira sallallahu alayhi wa sallam nabiyil ummi yaga sura kuandika sallallahu alayhi wa sallam kigambo chonna kino siku mukakanya wabula Allah che yagala ensena ajisomese ebigambo ebinene ebigambo ebyamakuru ebigambo ebirungi nga bivudde muntu omunene afaanagana ko bwatyo ekyokubiri singa ali asomyeko nga bannabbi abalabe basomako kuba kiba nabbi Isa sallallahu alaihi wasallam yasoma era ali amanyi okuwandiika n'okusoma ekintu kyonna ekiwandiike naye mpaka sallallahu alaihi wasallam yakirina Qur'an Allah gye yamusaako yonna yagikwatanga ku mwoyo gwe
era jibuli yajanga na musomesa mbaka sallama na uliza na akwata na bana akwata katwe imamu cheyuneshe imamu cheyuneye yagamba nti echo kya magero Allah che yawomba kasallahu wasallam sallallahu alaihi wasallam kya magero chinene ndala kya magero chinene ndala okubanga tamanyi kuandika nga tamanyi kusoma na ye ebiwandike na ye atenga yali na yili muyonna enseno yonna enseno yonna al-alam enseno yonna etambulira kunjigiriza ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu bya science ebikwata mu mbeera zonna ezo za science nga zikwata mbwengula zikwata ku muntu zikwata ku bizuuliddwa zikwata ku kujjanjaba omuntu muntu nga alwadde mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam bino byonna yabiyigiriza n'olwensonga eyo Allah subhanahu wa ta'ala ya mutuma kye yamusokezaako kusoma nti ikra nagamba simanyi kubanga sisomangako ne muddingana hatta emirundi esatu ne mugamba nti ikra bismi rabbika alladhi khalaq soma kunyali omulezi wa Allah subhanahu wa ta'ala oyo eyakutonda amakulu nti Allah subhanahu wa ta'ala yasooka kumulaga oba umenu yasooka kutulaga obukulu obuli mu kumanya tutonda Allah subhanahu wa ta'ala buliwo manya yakutonda Allah kitegeeza nti ogenda musinza nga tomugattako buliwo manya yakutonda Allah subhanahu wa ta'ala kitegeeza nti abaana abakulagidde ogenda kukola buliwo manya yakutonda Allah subhanahu wa ta'ala kitegeeza nti wana bakuganye ogenda kuleka n'olwo ensonga eyo kiyasookerako mugamba nti ikra soma era namuyigiriza nti bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaq Allah subhanahu wa ta'ala mbaka kiyamuzzaako okubeera nti amusomesa ngomusomesa ogya musindi kira jibuliru yamuzzaako mugamba ensonga yokubiri kumanya kutondebwa kwa muntu somerinya yamu kama katonda yakutonda yakutonda tegeeza nti mbaka sallallahu alayhi wasallam nasomesa enseeno yonna engeri gitwatondebwa wallahi byewunyisa wallahi bigambo binene era mukimu ku musomo gwa fuga tulina hadithi tugenda okunija kubanga ekwata ku nsonga eyo kwebyo mbaka sallallahu alayhi wasallam bingi byajja nabyo Sokubategeze ensonga ya King Fahd. Ensonga darusu ya fe ku King Fahd insha Allah tabaraka wa taala etandiko nako lwa lero. Sawa 5 mukaga abantu bajja kumotani sokola chi. Tegeze jumato jikwatire ku King Fahd. Jumato ya kusaida ku King Fahd insha Allah tabaraka wa taala era abantu bategeza ebule nebweya. Bonna banguweko tujye tusome. Edini ya fe obusilamu. Edini netambulide kuiga. Yensonga lwaki netekere yaso kali tulagira kola ki abange mujje tusome dini yaffe tagenda kubana kye kwa so kyonna ngomulembe guno mumbera abekutube gufanagana ebitabo webiri abasomesa webali ono wa nsonga kinti yagana okusoma era seka wanga nkotinga imamu cheyune imamu cheyune yaganti omulembe gwaffe guno Allah jatubonereza nnyo kubanga tuyina ebitabo kutuandika tuyina kalamu eziwandika tuyina computer nakuzino tuyina amasimu atedda tebyaliwo wange daba wandikanga kubibajjo bya miti oba maliba atenga bakoza bukoza wino bakoza mbukoza nende basobola kuandika basobola kuandika nekati omwana adamu anekwasa chinge dalasa ku King Fahd jeri yabwerere egenda kubere soko tunyonye egenda kuba yabwerere oba yakusasulira abantu bana afuna akakisa akasulayo oba te bafune bana muzebuzo bate babuzi darus fya naku 3 etandika olwayiro kujuma insha Allah tabaraka wa taala nencha ku lwomukaga ne ku sunday insha Allah tujja kujivamu ku naku lwa sunday ekaungezi n'olwensonga yonga 3 mulumu lwa sunday tujja kuba tuvayo daro seno twali kusasulira daro kujja kujiberamu ha eri free omuntu ajena chi ebyo okulya nebyo okunya jebiri jangu na kitabo na kalamu Allah. Mpozi necho okwebika ekiro nebyo okusula we okusula we wali erembeera nunji jangu nako necho okwebika insha Allah tabaraka wa taala ojoso mediniyo togenda kubera na cheko aso chonna free of charge baseka basinga bali nyane bagenda e Madina ne bali nyane bagende e Makka ne bagende Egypt nga banonya ili kati omuntu agenda mu Uganda yiba jimusembeleza ku King Fahd busega atenga afunye chance nene banobo naje balaga yagende Khartoum yagende Madina yagende Pakistan yagende Dubai bonna agenda basumira kawo Allah. Twetegeza nti iri mujono wokunganyiza egenda kuva mbantu abenjawulo abatuula kubasomesa abenjawulo mu bifo ebyenjawulo ne babeera ko kibayiga insha Allah tabaraka wa taala jango osome eddiini yo muduwa Allah subhanahu wa taala encha masoga Allah subhanahu wa taala oberenga oganyulwa olwensonga nti innama yakhsha Allah min ibadihi al ulama buli woyongera okumanya
mudini yo ekuba eri kutuseri Allah subhanahu wa ta'ala mukumusinza nga tomugattako mukola ibada ngo jimanyi oboli kozechi oboli kutte atoyanza toyanze geshe ndoze songo zitegede go muganda wanga genda maso no kubango kerede kubukede TV1 encha lunaku no rwalero kantu alo mukisaguno okulisayo mikwano ja febe twabadde namwe wali ku mubzi mudalasa yategekedwa mikwano ja fe abaturaya ajukira nti eno yatambulide dala nayo okumalinda ku nga 3 yatandika lunaku wa 5 ayo negenda paka ku lunaku olwe bande era andowoza ababadde yo mwategedde ebintu ngabe bitambula mu dini yo Uislamu kanebaze imamu cheyune yali yo ku lunaku lwa 5 nakomaone ku lunaku lwa 6 yakoma ku lunaku lwa Sunday kanebaze Umaru Siddiq na yeye yaliyo na agenda maso nokubera ntino asomesa kanebaze Sekai Mulani Sali na yeye yaliyo na agenda maso nokubera anga asomesa Salim Bosa she na yeye yaliyo omukuru go bayita Shechiti na yeye yaliyo kati yabo nanga bo bawulira ate bagendo basto aba kubwe wali ku King Fahd ilimu edemo ekwaje she tugende ku musomo gwa fogoro walero atuogere ku mbaka sallallahu alaihi wasallam Allah yamwongera ko na agamba nti ya kulira banabbi ekyo kimu ya singo kuba n'empisa ennungi ekyo kwegaya mutenda n'ebitendo bingi nyo ombaka sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala bwa mutuma ngaba tugambe nti ya mutuma bil ilmi nokumanya kitukumye konti allama al insan ikra bismi rabbika alladhi khalaq khalaq al insana min 'alaq eno aya tunyonyola stages ezimo ku stage omuntu zaayitamu okungali mulutu lwa mama we Allah zaatonderamu omuntu oluvannyuma lw'okubeera nti abadde mazzi najja mu stage zaajayitamu okutuuka eno getuli zaali ezo muzimu kuzomwe muli eyomusaayi ad khalaqa al insana min 'alaq Allah subhanahu wa ta'ala atonda omuntu nga mujja mukitole ky'omusaayi sanga ikra wa rabbuka al akram soma wakiti wa Allah subhanahu wa ta'ala omulezi omugulumize ombaka sallallahu alayhi wa sallam nasoma nebukese encha nga teriyo muyivu awoza nti yaina chi yasoma okujjako tahtahu ngali wansiwe wombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala mbaka bwajja abantu bamwogerako ebigambo Allah subhanahu wa ta'ala najjanga amuzakka amutukuza bibamwogedde kai mujjako chokulabirako bamwogerako sallallahu alaihi wasallam nti mulimba Allah subhanahu wa ta'ala yanukulabari mwogeddeko naga nti wama sahibukum wama dhalla sahibukum wama ghawa wama dhalla sahibukum ombakono tiyabula ila talimba mbya bakola ki byabagamba bagamba mazima nolensonga ya mazima go mbaka geje nago Muhammadun sallallahu alaihi wasallam yenna nabaga kutte masoga Allah agenda kubera bulungi ne kunsi kuno yenna nabaga ganye kunsi kuno agenda kufirwa ne masoga Allah subhanahu ne wakuba denge ndabaza masoga fu zisobola tulaga ntu omuntu ali bulungi na ye banji masoga Allah subhanahu wa ta'ala babera bali ubi Allah subhanahu wa ta'ala naganti ma kadhaba al-fu'adu wa ma ra'a ma kadhaba al-fu'ada fu'adu ma ra'a umbaka sallallahu alayhi wasallam tegwalimba kwe byabagamba jukirano ya kaddo famu isra wal mi'raj ngati nyumiza Allah subhanahu wa ta'ala biyamulaze mubonera obo we wala ejana najira bako nayogera no mulezi wa Allah subhanahu wa ta'ala banabbi Allah yabawe nkizo ochogedde konti ya semba yomba nabbi ya semba yo nga Allah subhanahu wa ta'ala ate yabakulira teri nabbi yenna yali asituddwa lwa bubaka no wenkizo na atwalibwa muguru okujjako mbaka aliyo yatwalibwa Isa eta nabakudda mbaka Muhammadun sallallahu alayhi wasallam yakambuzibwa na akomezibwa nga ne jagenza awereddwayo ate mukigambe kinene mukiro musawa mukadde kampi Allahu ekyo nchayi kiragera ntu wagenda kubera wembera mu meno ntu okutambula kwa abantu kugenda kongera okufunda ntu omuntu yandi badde atambulira emyezi emeka ajja kutambulira omukiro kimu abirenga atuse wala bajaja fe batambula ngogende Makka nga imamu cheyune yali atusomese na kaserao na gamba ndi hija jibera miezi ejo isatu omwezi ogumu guba kwa kutambula omwezi ogumu ogogende Makka ogenda omwezi ogwokubiri gubera kwa kola hija omwezi ogwokusatu gwokoma gwokugwa miezi emeka isatu nekati abantu sawa nyabu nyo basatu babira bamaze okutuka nore nsonge yo echo mbaka sallallahu alaihi wasallam yajena cho Allah subhanahu wa ta'ala yamwejereza mitu nyingi bali omwogeddeko ngo kumuyita anti mulogo ngo kumuyita anti alimba Allah subhanahu wa ta'ala gamba mazaga albasaru wa ma tagha
amaso gombaka Muhammad kwe bya bagamba sallallahu alaihi wasallam tiyalimba byonna bya bagamba yakola ki yabirabako yatuka wa yaga Allah subhanahu wa ta'ala gamba hatta yamusula namutwala kaaba qausaini au adina natuka mu kifo okumpi nobo kitibwa Allah subhanahu wa ta'ala ekyenkana nkana nemitego gy'obusaale ebirwe gisisinkana Allah subhanahu wa ta'ala mukino yali atuleetera kutusikira amagezi gafu okumanya kyatutegeeza nagamba nti au adina ye asembera kumpi nyone Allah okusinga kaawo wa auha ila abdihi ma auha Allah subhanahu wa ta'ala na musako ubaka buja musako mubonje ya musako mwemuli swala gitu sala na ule nsongeye badwa Allah subhanahu wa ta'ala umbako ono wankizo umbako ono munene omuddu yennamu amugoberera ya gamba Allah subhanahu wa ta'ala wa in tutwi'uhu tahtadu bwo mugoberera obo lungami bwo mugoberera obo wonye togenda kusinkana muliro ebanga unabiranga omwe kuteko sallallahu alayhi wa sallam nore nsonge badwa Allah subhanahu wa ta'ala tugenda kula boloku bantu obudde butulira empinga tugenda kula hadithe insha Allah tabaarak wa ta'ala mwebe byasomesa insha Allah obwo kitwa Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam mubigambe birungi mubigambe bya makuru ebyajja ku mulembo guno ogusembyeyo eranga byabisomeseza mu butofu byewunyisa Allah asasira bali naye Allah basahaba obutamulimbisa ku bigambo bino bagamba batia yagamba Allah subhanahu yagamba mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa hadithi ya sahaba aitwa Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu kana hadathana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa huwa sadiqun masduq mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yatusomesa bigambo songa bigambo tebibusibwa kubagabera mazima wabyo koze iki wabyogeredde naga ati inna ahadakum abange mukimanye mazima dala omukumwe yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa mukimanye gwawuliriza kimanye gwandaba aliwo na ataliwo nti mbaka tegeza nti okunganyizwa ko kutondebwa kwafe mu mbuto za banyafe kwatwala ebanga period yenaku 40 nga tuli in form of water Allah akbar omubaka abiyogere miyaka 2028 egise nga tewanabawo development bano bana science abali wote banabawo kubira satu mudana lukumira mchasa cha mukaga Allah mchasa cha mukaga ngali munsi je bali watunira ngenyomwa nyoro chiwa Allah subhanahu wa ta'ala namuleta ngamujja muchike kisingo kubeke kitibwa che kisingo likabyo na munsi yonna abakuraishi abakuraishi muyajja owechwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam niyategezeza nti naku 40 ngandi mazi okutondebwa kwange kutandise mu lutolo wa mama okutondebwa kutandise mu lutolo wa mama wo yagamit inna ahadakum mazima dala omukumwe yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa nagamba sallallahu alaihi wasallam thumma yakunu alaqata mithlu dhalik thumma yakunu fi dhalika alaq urvanyuma yafuke kisai sai chechirike twalabye mu aya khalaqal insana min alaq yatondo omuntu nga mujja mitole kyo musayi bwe twava mazzi twaddamu twava mazzi twadda musayi omusayi guno level ya musayi musayi guno kulimwe mirundi ebiri wali wa right blood nga musayi gukyali mutangavu ne cold blood gulinga ekisayi sayi chola chakunganye ekitole ne kiberawo ambaka sallallahu alaihi wasallam bino ya binyonyola twagambi Allah subhanahu wa ta'ala ya mutuma na abira nti ya soma ne wallahi yajja ne bigambo nga yili mwajina na gamba sallallahu alayhi wa sallam na kyo chatwali naku 40 kiba kitegeeza nti tuwa tugase ane mirundi ebiri ze naku 8 bwe tudda mu kubala nga tubaze myezi twategeeza nti emyezi ebiri ne naku 40 nga tuvudde mu fomu ya mazi tuze mu fomu y'omusayi naku 8 na gamba sallallahu alaihi wasallam thumma yakunu fi dhalika mudghatan mithlu dhalik iroru vanyuma yava twava mu period y'omusayi ne tufuuka ekinyama nyama ekinyama nyama kino ne period ya naku 40 ameka naku 40 na zoma 10 12 katino jukira nti ombaka ti aina sikani sallallahu alaihi wasallam ti aina byuma ebyambi sokola obuntu obusirikitu tayena byuma ebera bisoko ebera bisoko ebintu ebinene wabulanti ilimu jayina Allah yajijja mi rabbul alamin
ni rabbil alamin eri Allah subhanahu wa ta'ala mulezi we bitonde amakulu ntukusosi ya ilmu we uyajjanga naberanga akola ki asomesibwa sallallahu alayhi wasallam twategeza nti zina ku chikumu ameka chikumu mwabiri ko chikumu mwabiri watu watu za tubaze mu period ya miezi jili ya miezi ameka jili ya miezi ena mpaka sallallahu alayhi wasallam binu yabira batia wallahi min alajib biri mpe bya unsaje tubana nakugambye ti Allah asasira abali naye obutamu wakanyanga yogere bigambo bino mutufu ba mukiriza byangu byakutegera mutufu ba mukiriza wallahi ba mukiriza Allah subhanahu wa ta'ala wa shahadahum bil iman Allah na batuma bakiriza tuli kugamba Allah ti alladhina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala muhammadi wa huwa alhaqqu min rabbihim kaffara anhum sayiatihim wa aslaha balahum mazima bakiriza ne bakole emirimu emirungi tebakuma kwe bibiri nebakiriza obaka bwenzisiza ku Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa huwa alhaqqu min rabbihim tige mazima gavudere Allah subhanahu wa ta'ala nebagakiriza nga Allah ayogera ku Abu Bakari ayogera ku Umar ayogera ku Uthman ayogera ku ne basahaba basigase alayhi radiyallahu anhum Allah subhanahu wa ta'ala yabasima nore nsongeyo mbaka sansama azakochi naga thumma yursalu almalaku oluvanyuma lwennaku chikumu mwabiri jemyeze na Allah subhanahu wa ta'ala sindika malaika Allah subhanahu wa ta'ala sindika malaika fayanfukhu fihi ruhu nejjanu moyo enaku before chikumu mwabiri tezina tunabazi suka wanseno omuntu abata nabakubera moyo akiba chinyamanyama chine nayo stage zibiri yagamba Allah subhanahu wa ta'ala mukhallaqatun wa ghayru mukhallaq ekitondeddwa mbujjuvu nekitannaba kutondebwa mbujjuvu amakulu kitandikira mukwanga tekinnaba kutondebwa mbujjuvu nekijja nekiteekebwako akakono nekiteekebwako akagulu nekiteekebwako akatwe nekino ekinyomanyoma nekyo kitandika nga tekiri mu magumba yagamba Allah mu suratul hajji wakathawna al'idhama lahama netwambaza wakathawna al'idhama lahama netwambaza ennyama ku magumba subhanallah Allah subhanahu wa ta'ala ngabitegeezo mbaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam ono gatulabye muntu chayinzo okuvayo ne nagamba nti mugezi yasoma nga mutufa wakanyomwako omubako oyo nga ombaka ya kusomesezza obutonde bo bwennyini engeri gye Allah subhanahu wa ta'ala gye yakutonda olwayiro ba dokita ba professors bonna buli muntu mbuyivu yetenda nabo chateke doku igachi bali ku science wa science wa mbaka Muhammad malaika zeno moyo zeno moyo ne gufuwa muntu ona ali mu rubuto obwafuso omuntu kasateke bwa moyo obwafuso omuntu era abasawo balagira abachala abaine imbuto ngazitu se mubanga eryo okubera anti bali reporting amalwaliro basobola okutataba okubagoberera mu neisa zaabwe ne neisa zaabana abali munda era omuchala mukasera ako atandika okuli olubuto nga lwechusa ira na agamba bant kaka no kaze side yeno kaka den kauli ya side yeno ne kajjanga kakula aye ndala Allah subhanahu wa ta'ala ganti fi kararin makin umwana ona akuli ya mubuto munabane ngumu mwana ngabuka azanya yeyagala nenga Allah ya muchusa nga wali wagaziwa mumara mwana nga basobola okubera ya babiri basobola okubera ya basatu Baso bulo kubera yabasuka kunambe wale kuna uliya zara mukaga. Na ule nsongewe Allah subhanahu wa ta'ala binabitege zumbaka wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abange tumanye tuina ichengera. Tuina chengera kubera anti fetu mukolachi. Fetu mukiriza. Yagamba Allah subhanahu wa ta'ala kunsongeyo. Laqad manna Allahu ala almu'minin chitufu dala Allah yabundu gulira kubakiriza ichengera. Chengera chi. Idh ba'atha fihim rasula buyatuma jibali umbaka. Mbako wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yatilu alayhimu ayatihi ngensonge mulese kutusomera mateka ga Allah subhanahu wa ta'ala wa yuzakihim okututukuza okutujambi chamo okutuzerebichi elie butufu obulongofu yatilu alayhimu ayatihi wa yuzakihim wa yuallimuhum ulkitaba wal hikma atu igirize Quran wal hikma nebi gambo sallallahu alayhi wa sallam nore nsonge yo malayki mufuye momoyo atandi soku muvinga adena deri muna kuchikumwameka kumwabiri wayu umar oluvanyuma lw'omwoyo malaika erebeze ne programu endala eriwa Allah subhanahu wa ta'ala ajiragidde nti oyo ali mu lubuto oyo genda omuwandiike ko bino biriwa nejja nejja okuwandika wagamba sallallahu alayhi wa sallam wayu umar bi 40 kalimati Allah subhanahu wa ta'ala ajiragira ewandiike ebintu bina ekisoka bikatibi rizqihi rizqi ne yange ewa yawandikibwa mu kaseera ako
aha riziki yo ne yange yawandikiwa mukasera wa ajalihi ajali ulamu ogenda kuwangala banga chi buli muntu yenne yajanga ina kabanga agenda kuwangala munsi muno wa amalihi emirimo jogenda okukola nacho kyawandikiwa kyawandikiwa ashaqiyun wa au sa'id agenda kubera wabantu abatakiriza Allah oba agenda kubera abantu abanamukiriza Allahu Akbar amakuru nti agenda kubera wa mujana ba muliro Allah subhanahu wa ta'ala binanaja mpaka nabiyogera sallallahu alayhi wasallam sekanja kuza choyongere yo kumusoma ogwo inshallah ta'ala tunatera kubera nga tusibula hakadde ko katambude tambude nimba densaba kulina kulwe made inshallah ta'ala izgenda kubera nga nyakuzo mwezi rumu na mwaka wa 2018 obusilamu mpaka ayogera che ku mwaka nga tuyingira mwaka tukolechi na mbaka sallallahu alayhi wa sallam ya tusomesa kumusonga nyingi ngane musonga zi yasomesa na yo mwaka mweri agogera ka gamba sallallahu alayhi wa sallam hadith bak sahaba itwa Abu Hurairata radiyallahu anhu qala Allahu tabaraka wa taala yu'dhini ibnu adam yasubbu dahri mutamani wa adam anyiza bigambo vya mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngabi jako Allah subhanahu wa taala hi hadith alqudus ya gamba Allah mutamani wa adam anyiza bwavu mu mwaka nagamba Allah subhanahu wa ta'ala wa ana dakharu nze mwaka iyi omuntu yandi vumyati omwaka ngabuno gwetumala ko guno bwegwali gutandika abantu bagwaniriza ne basanyuka ne bakube ngoma ne bakole ibintu fire vaccine ne zikubibwa olwalero gugweko ngo guvuma aho muno okuba nti gulio gwavaako waguvuma guno oguze ngolo gwaniriza gukulesa oluusi wamenye ko kuguru so gulio gwava ko gwavuma gwakole ko olimulamu olimulamu guno oguze ofuniddemo obulwadde oli kukitanda kale gukolesa okyali mulamu lwaki oguvuma kuba tomanyi ogenda okujja gugenda kubeera gutya n'olwensonga eyo tovuma mwaka kuba Allah subhanahu wa ta'ala agambi mwaka lwaki mwaka wa ana daharu nze mwaka yukawiru llailu ala nahari nze nkyusa kyusa obudde w'ekiro n'obwemisana obudde buno webuleeta embeera y'okuwera kw'omwaka ebeera ddakiika neewera essaawa neewera olunaku oluvannyuma lw'olunaku neewera ewiiki oluvannyuma lw'ewiiki neguwera omwezi negigattibwa emyezi negiwera omwaka binaani abikyusa kyusa Allah subhanahu wa ta'ala mwaka ki oguyinza okubeera eri omuntu nga mulungi kumuntu oyo avuma omwaka ngosigadde oli mulamu kubanga waliwo abagendera wagwaniriza nga gutandika n'oguvuma nga gugenda kubanga kino teriyo gubatavuma teriyo mwaka gutavumwa buliogujja bagwaniriza nti mulungi ku nkomerero ne bagukuberekeza bivumo kale nobo ovumye okitibwa yakutonda Allah subhanahu wa ta'ala kuba mwaka sigwe gwetambuza Allah subhanahu wa ta'ala yagutambuza n'olwensonga eyo beera ng'okola ebikulagiddwa weebale omwaka guweddeko okoledde mu mulimu ki musilaamu kiyingira nfunewo nsalira akazange bbiri mbeere kukulane kuba nebake musilaamu kyoteekeddwa okukola kwongera maanyi mu ibada abaleta sala sala ya subuhi gisale abaite kubiriza genda kusoma darusu genda osome abaite kubiriza kubera nti abantu bo obafaako waka chusa program zichuse longo semberazo insha Allah tabaraka wa taala oja kutambula bulungi chemba densa bosi buli insha Allah tabaraka wa taala wala nebaziza abatu uliriza na abatu laba mbakubiriza okujja mu darusu etandi solwalero yebusega muje tusome dini yafe ekyo kubiri mbakubiriza abachala mbaleti abana bali bashekhe banji bavudde busoga Kampala Masaka nembalala abagenda tusomesa bashekhe bomenye abamu kubo tugenda kubera nabo insha Allah tabaraka wa taala bagenda tusomesa naba shekhe abala banji insha Allah ntumira mama wango mulungi Hajati Hanifa na Jemba webukoma simbi Masaka abantu webukoma simbi mwe namba tumide nyo mbagala nyo insha Allah tabaraka wa taala ntumide kanyina ze nakato mwenyeze waswa nebanyinaze nebaganda bange bonna mbatumidde insha Allah tabaraka wa taala ntumidde mukyala wange omulungi Aisha umma Maryam nkwagala nnyo saba Allah subhanahu wa taala akunkumire era atuweze mu bulamu obusinga okuba obulungi ntumidde abasiraamu be bwayise Masjid Jamia betukulembera nabo saba Allah subhanahu wa taala atuwe obulungi era n'abasiraamu bonna mu ggwanga mbatumidde tugende ebusega wa kullu am wa antum bi khair assalamu alaikum warahmatullahi
wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuyanza tuyanze ge hente kateka wete wetambude enchauna kuno olwalero atutandika lero ku King Fahad hesaidiza wali ebusega ye wali darus atugende kunako lwo mukaga insha Allah taala atugende kunako olwe Sunday tujja kubera nga tujimaliriza atweyigirize Allah teke mwabo abana agenda maso nokulabika anti tuona HIV bambulira kyo muliro kulwamu nange wajidi enchauna kuno olwalero flex gotukoze naye akaliango hate kuoteka Nicholas Julie abo natu badenda bonga tutambuze nteka teke no ngabwe tambude olwalero ate mwera bila ogenda maso nokusala eswala ya juma Allah subhanahu kubera nga atukingiriza ebonyo bonyo ebiri mu dunia muno biyakola yenze mpaji Farid temva kubokede TV1 a program ye chenche genda kujja kusawa 12 ate nteka teke ndala zigende maso nokubanga zitambula.